Jojirira mukatiko nayo ne kulinda Montana nate Kkooti esindise Ponsiano Lwakataka oloni yali omuvuzi w'emmotoka Nakinku agende mu kkomera ebakeyo omwaka gumu n'emyezi 4 mirambirira. Kigambibwa nti Ponsiano Lwakataka yasalimbira mu ttaka eritali lirye. Affe mu nnyo nate katigolonge gunoge. Munnabyamizannyo omuvuzi w'emmotoka z'empaka Ponsiano Lwakataka atenga musuubuzi asibidwa mu kkomera e Kawuga Mukono okumalayo emyezi 16 z'ennaku 48. Omulamuzi amusingisiza emisango 2 ne muganda we John Sekitoleko nga biva ku nkayana ku ttaka ne beekobaana ne boonoona ebintu by'abatuuze ekiwanga Rwanda mu Goma Division. Jocelyn Natukunda ne George William Kawoya be bamuwawabira okubakolako effujjo mu 2019 era emyaka 3 nga bali mu kkooti. Omulamuzi Patience Koburunga awunikiridde nga munnamateeka wa Lwakataka Samuel Eriote alemereddwa okumukakasa nti omuntu we talina musango. Omuwabi wa gavumenti Jonathan Muwaganya asabye omulamuzi okuwa Lwakataka ne munne ekibonerezo ekibagwana era Lwakataka bw'alabye biri bityo kwe kukkiriza emisango ne bamusalirako. Aboludda lwa Lwakataka ate bagamba nti bakujulira wadde emisango agikkiriza era ng'agenda mu mbuzi ekogga. Ategeezezza nti omuwaabi wa gavumenti amulinako ekiruyi. Baklandi baffe twabasabira era kkooti yabawa bail yaba releasing ku bail ne tugenda kuyingira mu COVID-19 nga baklandi baffe bakyali mu bail naye kyatwewuunyisa nnyo nti wadde kkooti zaali nga bazigaddewo nga baklandi baffe bali mu bail aboludda lwa state bajja ne bafixing emisango gino ne batandika okutuwuliriza nga ffe tetumanyi. Yenze Kawuga naye amazima gali nti bali bakubalinnya tusa kuŋŋamba bamenyereza 6,000 nempayo sente zange ne boozirya eno kyaji onsali emyezi 18. Ekyokubiri state atoni muwaganya faking emisango state Anthony bamwako poloti takayanya bamwako poloti ani ne muwaganya bamwako poloti kati ye mulwanya yali mu mulwanya. Bya Erkiga Sorot TV Omunyo. Mwaganya kodi ajiwangudde naye nsaba DPP mwaganya mfune n'amasamu banga faking emisango nzolede musango no bansalidde ndi asuzi bankwata wazo emyezi mwenda nga tuli mu kkooti bagamba nze ntaka mu ssente.